ng'eno nzikiriza ekkiririza mu bumwa awatali kwawula yawula wadde okusosola omuntu yenna obuyonjo kikulu mu nzikiriza eno era okufaananako n'abasiraamu bano mu sinziza oba liyita ettempo tebayingiramu nangatto wadde eng'ye ennyimpi era nga mu kuyingira buli muntu bamukwasa akapapula akaliku ebigendo okusomesebwako olwo n'enteekateeka yonna ey'olunaku munda mu ttempo awo atali kusosula mawanga wadde ekikula buli omu atuula waayagala eranga nettempo yennyini erina emiryango mw9da olw'ensonga ze tujja okutegeera mu maaso awo wabuli nnyimba n'amalobooza amaseeneekerevu okuva mu nnimi ez'enjawulo ezitendereza katonda ze zikwaniriza kwawukanako n'enzikiriza endala mu bahayibo tebabeerana mubuulizi mukulu wabula wo abaawa ababuulizi ab'enjawulo abasome ebyawandiikibwa okuva mu bitabo eby'enjawulo ku mulamu ogobagulondeddwa ng'ebyawandiikibwa babijja mu bitabo ebitukuvu okuli bayibuli kulaanisaako n'ebirala bano balina engeri gye beeramusaamu nga bweguli mu nzikiriza endala era bano yebasisinkana ekiramuso ekisooka nga beramusa bagamba alawaba ekiramuso ekirina amakulu amakusike ngera bwewalabyeko abantu basanga bebuuzaako waba awaba wluganda awaba naye nga ebigambo ebyo bwembitemyetemyemu okwanguizaamu abitegeeza nti a katonda yasinga katonda wamaanyi so kwekulamusa oko kwe tukozesa era omuntu bwakugamba alawaba naawe olina umuddamu nti alawaba munnabyafaayo semanda pete alutuviiridde ku ntono ku wa enzikiriza eno gye yava nalwaki bagiyita bahayi bahayi ekigambo kitegeeza ekitiibo bahawula ye mubaka waani wa katonda wekyasa kino era yeyatandikawo eki enzikiriza eya bahayi bwe kumuyita bahawula ngera oba ogenze mubyawandikibwa ebyayita byonna mukurani oba ngaogenze mu bayibuli nebyawandikibwa ebyayita byonna walingangawo banabbi nga boogera kwani koyo alijja mukitiibwa kyani ekyakatonda bahawula eyatandika enzikiriza eno yasanga okusomooza okutagambika ng'abonyisa enzikiriza eno era yalwana bwezizingirira okulwanyisa obuddu mu mawange ag'enjawulo ng'abakulembeze abaaliko mu kiseera ekyo ng'oggyeeko kuiniwa bungereza abasigadde ba mukyawa embeera teyali nnungi era abasinga baafanga abagoberezi ba bahawula naye ate ekyenjawulo ekyaliwo nti abasinga ate baafuuka bagoberezi bahawula yalangirira nti nnabbi wa katonda mu ngeri ez'enjawulo nga mu kibuga gye yalangirira nti nnabbi wa katonda abakkiririza mu nzikiriza eno buli mwaka gye bagenda ne balamaga ngaekibuga kino kisangibwa mu ggwanga erya izirayiri nga newebaba basaba batunula ku ludda ekibuga kwe kiri naate n'ekitebe ekikulu ekya bahayi kiri haifa kola olusozi kamelu era oli wa agende izirayiri asobole okukola ki okukyalira ekitebe eky'ekikulu wano mu uganda enzikiriza eno yatuuka mu mwaka gwa 195m ng'eno yaleetebwa mu musabbanan era abakkiriza abaasooka baali ba lubatu ddala wabula yagenda erandampolampola nga basinga kweyongerako ku mulembe gwa idi amini twalina abakkiriza bangi nga basoba mu l1m0 wadde enzikiriza alinto mu uganda naye ku luwolutalo olwaliwo nebykubanga bagoba enzikiriza n'ebyamawangwa enzikiriza nooka ekolki ykykkakkrfub erabamu obasanga kugambk tataaneyalbah awo wetujja okutandikira mu kitundu kyaffe ekiddako encya tongere okumanya abakkiririza mu nzikirize enoengeri gye batambuzaamu obulamu okwagukanako n'enzikiriza endala hasif seciwunga bbsterefayina agesigika